Mbaniriza nate mikono gyange era mwebale gyo gyonna gye mutussako engalo. Amannya Omumbejja Aisha Nassolo wano ofunirawo amawulire gonna agagenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda ssaakaate n'amawanga gonna agatwetoolodde ku ba celebrities bo. Munange nga olaba ebifaananyi ebyo lunaku ate munange lwa mikolo. Omuyimbi waffe ono Baken Ali amanyiddwa ennyo nga Nubian Lee bw'ati ate agenze mu maaso n'okubeera ng'ate bakola bambi omukolo gwabwe ogw'embaga ne mukyala we Mutoni Chiko. Ngenda kubeera nkulekerako vidiyo gende mu maaso n'okubeera ng'ate bambi wekkaanya engeri gye bagenze mu maaso n'okubeera ng'ate batambuzaamu okuwoowa kwabwe kuno. Era nga Bobi Wine omukulu oyo Robert Kyagulanyi Ssentamu bambi yabaddewo wali ate nga best man era bambi okuwoowa kwabwe kuno bakukoledde ate wali ku muzikiti ogw'Ekibuli. Munange ogenda kuba ate olaba vidiyo eyo olaba effujjo eryakoleddwa essanyu abantu kwegamba lye babadde nalyo bambi naye ng'omukulu ono bambi tumuyozaayoza okutuuka ku buwanguzi. Si byangu bantu batono nnyo abavayo ne bagamba ka tugende mu maaso n'okubeera ng'ate tukiggala ekintu tukifuule official wabula abatono ababa bavuddeyo ne basobola okubeera ng'ate bambi bakikola. Ffe tetujja kubeera ng'ate tukola ki tulemwa okubeera ng'ate bambi tubayozaayoza era bambi tuyozaayoza omukulu Nubian Lee ssaakaate ne mukyala we Mutoni Chiko okubeera ng'ate bambi basobodde okutuuka ku buwanguzi buno. Kankulekereko vidiyo eno ogende mu maaso n'okubeera ng'ate bambi bwekkaanya byonna byonna ebyabaddeyo engeri gye bakoze ki gye bagenze mu maaso n'okubeera ng'ate batambuza embaga yaabwe eno. Nawe munnange agenze mu maaso n'okubeera nga olina omukolo gwonna gwonna gw'otuuseko oba kale ng'olina obuwanguzi bwonna bwonna bw'otuuseeko muganda wange genda mu maaso n'okubeera ng'ate nkuyozaayoza weebaze Katonda olw'obuwanguzi obwo munnange bw'otuuseeko. Kankusiibule for now wekkaanye vidiyo eno olaba ate ebyabadde ku mbaga y'omukulu ono Nubian Lee naye ng'ate toseetuka kubanga ate nkomawo n'amawulire amalala mangi nnyo mangi ddala. Goodbye for now, nkomawo. Speaker. Assalamu alaikum. Eddie. Sipayoza fena maso goni